era nitumusaba allah subhanahu wataala okubanga atuwa obulungi obuli mukawungesikoolwaleero era atutase obubi obukalimu nga tugenda mumaaso nomulamwa gwaffe nomusomo gwaffe ogukwatagana kumbeera ekwata ku ibada yokusaba allah tabaraka wataala nga tukyatambulira kumulamwa ogukwatagana omuntu butya bwatekedwa okusaba allah butya bwatekeddwa okutendereza allah subhanahu wa taala okusinziira nga allah bwayagala tumusabe nokusinziira nga nabi muhammadi salasalam bweyatuyigiriza butya bwetutekeddwa okusaba allah tabaaraka wataala naye gandange mulungi atulaba luli twayogerako kugimu ku migaso egiri muntu okubanga asaba allah subhanahu wataala emigaso obulungi obuli mukubanga osaba allah subhanahu wataala nga tujja kubatongereza egokugimu ku migaso insha allahu taala nga olwaliero tujja kutunulira nti omuntu buli lwasaba allah subhanahu wataala muli mu mutima gwo oa wejemu ekigambo kyebayita okwekuluntazaaibur omuntu buli lwasaba allah subhanahu wataala afuna asalama minalkibur oba owonye ekigambo kiyitibwa okwekuluntaza lwaki olwesonga nti allah tbaraka wataala yagamba nti waa rbkmdn ya gamba mulizu wa mu allah mun sabe kula na gama ji yastakbiruna lalabi ibadati sayadkhuluna jahannama Dakhirin na gamba allah subhanahu wa ta'ala timazima baban abantu abekuluntaza za kun songa ganyo ba jahannam bagenda kubanga bayingira jahannam dakirin nga banyomefu nga baswavu tebalina katiibwa konna kyvalaba nti atugamba ommanya iwaimamu shaukan rahimahlah taala ngyogera ku aya eyo nagamba nti aya eneetulaga ann dua min alibaada ekigambo okusaba allah zezima oku ibaadaati omusiraamu zatekeddwa okukola allah subhanahu wata'ala era naabanga yalagira abaddu be okubanga bamusaba oluvanyuma nagamba nti abo bonna bekuluntaza mu nsonga yokuba nga bansinza mu nsonga yokuba nti bansaba bagenda kubanga bayingizibwa jahannam bagenda kubanga bayingizibwa omuliro mu kuyingizibwa omuliro ate nga banyomaefu tebalina katiibwa konna okiraa muganda agego omulungi atulaba nti mubintu byotateekeddwa kugayalirira mubulamu bwo yensonga yokubangaosaba allah subhanahu wataala yensonga yokuba nti weegayirira allah mubuli mbeera yonna hatta nebwekabanga kaguwa ka siripa kekakutuse kaguwa kangatto kekabuze saba allah subhanahu wataala banga omusaba allah tabaraka wataala ye tukiraba nti fa afaada dhalika anna dua ibaada ekyo nno nekitulaga nti okusaba allah kuba kusinza allah subhanahu wataala era buli lwosinza oyo allah subhanahu wataala yooyinza otya okwekuluntariza kw oyo eyakutonda kwoyo akugabirira ku oyo eyakusaawo oluvanyuma lw'okubanga tewaliiwo oyo allah subhanahu wataala gwe tukakasa obulungi nti yakwagala yasinga okuba nga akulabirira yasinga okubanga buli kintu kyonna ekirungi yakikuwa allah tabaraka wataala fala shakka ana hatha listikibaar bweweekuluntaliza kwafaanana bw'atyo akugabirira akuliisa akuwa obulamu asobola oukujjawo asobola okukulwaza asobola okukola ki bweweekuluntaliza kwoyo tulabanga ekitundutundu ky'obulalu netukirabanga ekitundutundu kyokubanga owakanyiza ebyengera bye allah subhanah wataala nabw aauibada nga betukirabye okusaba allah subhanah wataala zezimu ku ibadat ezatukubirizibwa allah tabaraka wataala ate era nezitukubirizibwao kitiibwa nabbi waf muhammad m natuuka nokubanga atuganda nti aduau huwa ibaada ekigambo okusaba kyebayita okusinza allah subhanahu wataala era nga betukiraba nti teri kintu kisinga kuba kyakitiibwa teri kintu kisinga kuba kyabbeeyi mu maaso ga allah subhanahu wataala nga mudde okuwanika mikono gye nalaga obwetaavu bwe nassaayo ensonga zeeri omutonzi ngaamwegayirira okuba ngaamuwa shnam teri kintu kyabbeeyi mumaaso ga allah kyoyinza gerageranya namusaba teri mulimu gwoyinza gerageranya nakusaba allah subhanahu wataala kyolaba nti hadihe eno etulaze nti omuntu yenna buli lwasaba allah subhanahu wataala oba wakitiibwa mumaaso ge oba muntu wabeeyi mumaaso ga allah subhanahu wataala era nga k الدعاء محبوب عند الله. تقام <applause> بقسمة الله يا ونيو إري الله تبارك وتعالى. تتمكبي نتوبيا قاله الله سبحانه وتعالى إن الصحابة تقام بابن مسعود رضي الله تعالى عن يتقام الصحابة ونتصال الله من فضله. بنا مساب الله مبين جبيه. مساب إن الله سبحانه وتعالى مبين جبيه مبين جرابيه. lwaki faina allaha yuhibu an yusala sahabunaga nti mazima allah yagala nnyo musaba allah yagala nnyo kubanga tumusaba subhanahu wataala ekirala omulungi atulaba ekigambo dua sababun li nshirahi sadir yemwe ku nsonga allah kwasinzire okubanga ayanjuluza ekifubakyo naaba nge agenda kukujjako stresi obweriawo ezikutawanya nebizibu ebikutawaanya nokubanga akwnokukwangwiriza embeera azo omu kuboogezi yali ayogera nagamba nti wa inni laadwu allaha wal amuru dayiqun banaynntuuka ekiseera nensaba allah subhanahu wataala ngembeera ekalubye

oyinza okusanga omuvubuka oyinza okusanga omuntu yenna nga daakat aleihi ensi emufundiridde akaruubiriziddwa mu buli mbeera yonna yonna gyabadde asuubira yonna amakuba alabanga gonna maggale tayina la haula lahu wala quwa naye asaaba lahu dawa najjaafuna ekirowoozo omumutima gwe najjaafuna ekirowoozo omumutwe gwe ekyokusaba allah subhanahu wataala eduwa yenejyekwata ekizibu ekyo bwemala okukwata ekizibu ekyo allah naakufuteerawo makhraja naakuteerawo bufulumiro allah tabaraka wataala olweduwa gyokozesezza allah subhanahu wataala naakuteerawo obufulumiro kati eduwa kyekimu ku bintu ebikumalako stress bimu ku bintu ebiku ebikugamba ekifuba kyungo ofunye okubanga okaluubirizibwa era nga tukiraba nti adduaa sababun <simitation> lidafi ghadabillah ekigambo okusaba allah subhanahu wataala yemu ku nsonga allah kwasinziira okuzzaayo obusungu bwe yemu ku nsonga allah kwasinziira okuzzaayo obusungu bwe yatugamba nabi muhammadi sallallahu alaihi wa sallam فمن لم يسأل الله يغضب عليه. وينا تسأل الله، الله مسونغو ولدا الله مسونغو وليدا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم فهذا الحديث دليل على أن الدعاء من العبد ربه من أهم الواجبات وأعظم المفروضات لأن تجنب ما يغضب الله سبحانه وتعالى منه hadir kitulaga nti ekigambo omuddu okubanga asaba allah subhanahu wataala kyekimu ku bintu ebisinga okubar ebyetteeka ku ye lwaki nti ekintu kyonna kassa kibanga kikwesambye obusungu bwa allah kikwesambye okuba nga allah akusunguwalira kiba kimaze okufuuka ekyeteeka kiba kimaze okufuuka ekyeteeka nti kino kinkakatako okubanga nsaba allah subhanahu wataala wa lakad ahsana man kaal yayogera ekigambo kirungi nnyo omuntu ona yayogera ekigambo ekigamba nti la tasalanna bani adam hajatan tosabanga mwana adamu kyetaago kyonna wasal lai abwabuh laabubwobanga wakusaba sokange osabe oyo gwe tukakasa nti emiryango gye tegiggalwa emiryango gye wonna woosabira emiryango gye giba miggule allahu yaglabu intarakta sualahu allah tabaraka wataala anig wogaanamsabanyiiga bwoleka ekyokumusaba banam nasalu yaabu naye ate mwana adamu bwoyitiriza nyo okumusaba atiasunguwala busunguwazi ethen kigamba okusaba alla suhana wataala kyekimku bintu alla byasinga okwagala kyekimu ku bintu ebikutaasa okufuna obusungu bwa allah tabaraka wataala ebiseera ebisinga abantu bangi babatunulira nnyo ekyobasabira baabatunulira nnyo gundi singa zze nansabira gundi singa ze nanteekako mu dduwaa singa gundi azze naye allah kyasinga oukwetaagamu gwe omulungi atulaba gwekenyini okwesitukiramu newekkiririzaamu nti nsobola bulungi nnyo okwegayirira allah nampakyenjagala kubanga bwetutunulira mubulamu bwo omulungi gweatulaba bwetutunuulira mu bulamu bwo nzijukira oba nkakasa nti waliwo okuzimu ku mbeera zozoyitamu mubulamu bwo nga wali owanisa emikono go nosaba allah nakuwa era nga naawe okiwaako obujulizi nti nali nsabye allah mumbeera bweti wallahi allah nanyamba allah nantasa kati allah oukukolera embeera efaanana bwetyo kyaba kwetaagamu ngagweomuntu okwekkiririzamu nti nange nsobola okusaba allah nange nsobola okufukamira wenfukamidde nsobola okusinziira ku musaalo wendi nsobola okusinziira oluvanyuma lwokusoma qur'ani yange nenyanja ebizibu byange eri allah allah nantaasa subhanahu wataala kisse mu birowoozo byo nti kigamba okusaba allah wallahi ibaada kuba kusinza allah subhanahu wataala yensonga lwaki nti mu bulamu bwaffe bwonna teriyo mulimu gwojja kusanga gukolebwa buli kaseera konna nga doa obulamu bwomusiraamu bwonna butambulira mukusaba bwonna butambulira mu kusaba agenda kwebaka asaba agenda kulya mmere asaba bwamala okuzuukuka asaba bwalibaba asaala asaba bwaba atambula asaba bwaba akomy ewako asaba obulamu bwo bwonna butambulira mukusaba atikyoyina okukola kwekwekkiririzamu nti nsobola okusaba allah subhanahu wataala nange ekyetaago kyange allah subhanahu wataala nakimpa nsobola okwegayirira allah byonna ebibadde byesibye allah nantakulula allah nabimpa subhanahu wataala ekyo nkirinamu obwesige edwai ne kigambe ya ci mu Allah subhanahu wa ta'ala dalilu na alatta wa kuri alallah buliru Allah ka ro a koruwa to a kalagantin butufu wai su Allah ka wane da kalagantin wai su Allah subhanahu wa ta'ala fasiru alatta wa kuri Allah ta hambuli da kuci Allah nga wa haƙiƙatuhu ga butufu wa huwa a qalbi ala Allah wahda yi muddu kubanga o mutima gwe gui allah yeka da inna ga la ma ina tawakulula ya ta ila bil kiyami bil asibabi al-murbiha cigaba kwa sigami da allas ta ku ba'a o kujia obango yi ensonga ngoyimirizawo ensonga ezo ezatulalikibwa ensonga ezo ezitukubirizibwa nabw kityo nti bweba oyagala kwesigamira allah subhanah wataala tosobola kumwesigamira allah subhanahu wataala noleka bulesyawo nga tosabye wamin azami hahih elasbaab kuzimu ku nsonga esinga okuba enkulu ennyo yensonga yokubanga osaba allah subhanahu wataala yemukunsongeraga nti wesigamira allah tabaraka wataala abantu twesigamira nnyo ebitonde twesigamira nnyo bantu bannaffe gundi namugambye ajja kunsabira gundi namugambie ajja kinkolera nedda wessiemu mumutima go wesigamira allah subhanahu wataala okakase nti allah tabaraka wataala ayina obusobozi nange nsobola nze kenyini okulajanira allah tabaraka wataala nabanga nterawo obwange mu bulamu bwange ne munsonga zange ekirala adua wasila ekigambo kusaba allah subhanahu wataala lyerimukukubo erikufuura okubanga kugamba omwoyo gumunini noukuraga ulowu lhimma okulaga nti olina ebiruubirirwe ebinene ebyawaggulu olwesonga lwaki nti dhalika anna ddaari yawi ila ruknin shadid olwesonga nti omuntu ono asaba aba yeesigamidde empaje enywevu addira ebyetago byonna n'abizza ari empajeeyenywevu wayastaliinu bihi fi kaffati omuri nabanga asaba okuyambibwa mumbeeraze zonna mubulamu bwe byonna nabanga bihaadha yakta atama mima fi aidin alkhalq nekikufuula okubanga okutulawo essuubi okubanga ebirowoozo byonna otunulidde gundi otunuulidde gundi otunulidde gundi ensongazo zonna otekedde okubanga tatawajjah ilallahi aza wajal ensonga zo zonna ozolekeza allah tabaraka wataala oba oli awo oyinza okubanga omulungi atulaba nga ebimu kubiremeseza edduwa zo okuyitamu ebimu kubikulemeza mu mbeera eyenzibu ebimu bikulemeza mu mbeera eyokubanga ofuna okkaluubirizibwa mu bulamu kyikyokubanga tewekkiririzaamu tinange nsobola okusaba allah na yin sauron kwa ga iri da allah allah na banga sa allah na banga su rula allah na banga in bela zanga zai samu Fa du'a ya ci gama bukusa ba Allah subhanahu wa ta'ala wabbi ya silla min zarika kulle gurnusa ba Allah subhanahu wa ta'ala ci ta ogenda kuba nga wejjamu okunafuwa wejjamu bere ebyo bitera okutubamu nowekakasa nti allah subhanahu wataala agenda kuba nga anyamba atugamba omukubamanyi ayitibwaayibnutaimia rahimahu llahu taala yagamba nti wakulama kawiya tamau labdu la fi fadli llahi wa rahmateh yagamba nti okwagala kwomuddu omuddu gekukoma okuba okwamanyi jokoma okuba nokwagala okwamaanyi eri ebirungi bya allah subhanahu wataala nokusasira kwa allah subhanahu wataala jakoma okubanga naye allah akumalira ebyetaago byo nokubanga allah akugyako emitawana nebizibu ebyandibadde bikutuukako kati jokoma okubanga oli mumalirivu mumbeera efaana bw etyo qawiyati ubudiyatuhu lillah ebikufuula okubanga neembeerayo eyokusinza allah yeyongeramu ku maanyi wa huriyatuhu minmasiwa nokuba nga ofuuka ow'eddembe okwenunula mu bintu ebirala byonna obaoliabwo byandibadde bikuwamba fakama anna tamaahu fi lmakhluq yugibu ubuudiyatahu lahu nga bweokiraba nti omuddu buli lwaba nettama mu bantu buli lwaba nomululu mu bantu ngaatunuulidde bantu kikufuula okuba omuddu waabwe nekikufuula okubanga werabidde omutonzi wa allah subhanahu wataala etutegeeza mu bigambo byonna nti olina okulaba nti insha allahu taala osoboleokubanga ofuuka omuntu owa waggulu ofuuka omuntu owenjawulo mukusaba allah subhanahu wataala era adua buli rwooba nga osaba allah subhanahu wataala kabonero akalaga nti wejeemu ekigambo ekigamba nti nze nnalemererwa omuntu asaba allah talemererwa ate teriyo kinene ate teriyo kisobolamumulema ebbanga lyomala nga ant azim ngaoli mumalirivu ku kigambo kyokusaba allah subhanahu wa taala tewaliiyo mbeera yonna esobola kuba nnene esobola kukulemesa omubaka muhammadi sal laalwsallam yatugamba mu bigambo byenti ajazu nnasi man ajiza ani ddua omuntu akyasinga okulemererwa yemuntu alemereddwa okusaba allah yemuntu kyasinza okulemererwa yemuntu geaokusanga alemerede okusaba allah ekiton no ktandsenekonitandikra bekbakkleme tikkynbolaaabkaln mnbakira bsalam easinga okuba omukodo mubantu bona yemunt akodowalira salam alamkdalrbodo noaafnay wadinaahum hama wa amaahum basira man iz ni dua omuntu asembayo okuba omunafu mu ntegeera asembayo okuba omunafu mu kuba nebiruubirirwa asembayo okuba muzibe mu bintu ebisinga okuba ebinene ye muntu gojja okusanga nga alemererwa ekigambo okusaba allah subhanahu wataala lwaki alika ana dua la yauru okusaba allah tekulinawo kukukoseza abadan bal yanfahu buli osaba allah wonna osigala ofuna emirembe ekirala nti thamara dua ebibala byetufuna mu kusaba allah subhanahu wataala tewali kubuusabuusa byebibala tubifuna naddala singa omuntu asaba allah nabanga atuukiriza obukwakulizo natuukiriza obulombolombo fainahu sayasulu ala lhair omuntu ono ajjakuba afuna ebirungi wasayanalu nasiiba wafira min thamarati dua ab omuntu onu ajjaumusa nganga afunie omugabo omunene nnyo mukusaba kwekwasabyemu allah subhanahu wataala a ta idan gajin ku kakarsa o teku dokobangauci funa ya tugamba gamba nabi Muhammad sallallahu sallam hadith ya abi huraira ya gamba baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bi gamba bi ya gamanti mamin ahadin ya do'o bi do'a'in illa atahullahu ma sa'ala yagamba sall llah alihi wasallama nti teri muntu yenna asaba allah neddwa yonna okugjako nga allah muwecho cha asabi au kaffa anhu min suin mithla oba allah tabaraka wa taala najjakutangira ekizibu ekyandibadde kikutuukako niy Ninga kijja mu dduwaay eyo malam yadu biithmin ebbanga liomalanga eduwa yototaddemu kusaba bintu biri haramu toza okusaba allah kugondeza haramu eduwayoteri mu haramu yenna oba katiat rahim oba okusaba eduwa nga gwosaba dduwa yakutulaanda osaba dduwa allah kukucyayisabanganda obaba okukucyawa ebiabifaananabo bityo ezeduwa allah tabaraka wataala tazetaga era muhadis abi said lkhodri r nu ala, yagamba alayhi wasallam, musango, da, kuwe, e allah, wa sallam timami muslimin yadu teri musilamu yenasaba nga bi biifmin wala qati'ati rahim eduwaye nga bi bimufunyisa musango eduwaye terimu byakutula yakutulanganda illa atahu llah ihda 3aa okujjako allah allah akuwa ekimus okujako nga allah wa ta'ala akuwa ekimku bsatu imma an yucajjala lahu daawatu ekisooka kwe kubanga allah akuwerawo ekyo kyobadde osaba kyomusabye nakikuwerawo wa imma anyaddakhiraha lahu fi lakhira obanga bwokisabye allah nakwata eduwaay eyo nagikuterekera osobole okubanga ogisisinkana ku lunaku lwenkomerero byosabye allah wano ku nsi byonna nabikuterekera kali akaseera ojja kuba mwetaavu nnyo kati kiyandikuwadde wano nakikuterekera ku akhira ngaoli kisangayo ku akhira ekyokusatu natugamba sallasallam wa ima an yadfa anhu min ssuui mithla oba allah tabaraka wataala okubanga akugyako ekibi ekyandibadde kikutuukako nga allahgamba awugula ekizibu ekyandibadde kikutuukako nakiwugula nakitwala wala ala sabil mihal kyokugeza oyiza okubanga wegayiridde allah allah nkusaba ompe e poloti allah nkusaba ompe enyumba allah nkusaba ompe emotoka allah naganda nti omuddu wange ono kamugyeko ebirwadde ebyandibadde bimutawaanya allah nakugjako ebirwadde allah nakugjako agazibu allah nakugyako emitawaanya egyandibadde gikwolekera mu bulamu bwo olwedduwazo zoosabye olwokusabako kwosabye allah nabikujirawo allah tabaraka wataala allah nabijjawo nyolwokuba nti ffe ebirowoozo byaffe n'amagezi gaffe gaba nnyo ku ekyo kyetuba tutunulidde mukusaba allah newerabira nti allah tabaraka wataala buli ra owanika emikono okumusaba kizibu nnyo okuzza wansi emikono nga takuwadde kizibu nnyo kujjako nga okua ekintu ekiri haramu okujjako ngaosabye kukutula luganda ekyo allah tabarak waaala takwanukula era omubaka muhammad waala yatugamba nti ebyi byonnabyona allah subhana wataala abikuwa mu hadi ybihurairahadisi ymeyo sahabayagaba nti idhen nukhir bwekiba bwe kityo nga allah bwemusaba ayinza okumpeerawekyo kyemusabi oba ayinza allah subhana wataala eduwaayange oginterekera nengifuna ku akhira oba allah okuwugula emitawano ejandibadde gintukako sahaba yagamda nti o bwekiba bwekityo ithen nkfir tugenda kuyitiriza omumusaba allah nabbi nagamda nti allahu akhar gosaba nga mugagga yalina byonna tosobola mumalako bibi allahbawtosobola kugamba nti okendeza mumawanikage akantu kona mugagga allah abaraka wataal وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما منكم ما من مسلم ينصب وجهه الى الله عز وجل يساله مساله الا اعطاه اياه اما عجلها له في الدنيا واما دخرها له في الاخره ما لم يعجل. ومبكى صلى الله عليه وسلم يا جانتي تري مسلم ينام ayolesa kenyi kyeri allah nayolesa obw nayolekeza obwetaavu bweri allah nga yasaluhu masala oyina ensonga yonna gyosaba allah ila actaahu iyah okujjako nga allah akuwa eko kyomusabi ima cajjalaha lahu fi duniya allah ayinza okuba nga akikusembereza nakikwanguyiriza nokifuna wano ku dduniya oba allah nakikuterekera kuahira ebbanga lyamalanga tapapye tayanguyiriza qalu ya rasulllah wama ajalata bamubuza nti ate owokupapiriza kwekwekuliwa naga nti yakulu daautu nsabye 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 allah naye wala ara yustajabu le nsabye naye sinalaba bayanukula nsabye sinnalaba bwanyanukula ekyo tugambye muganda wange omulungi atulaba nti kigambo gamba nti nsabe allah naye sinalaba bwanyanukula toddayo kikozesa ku lulimirwo kubanga nga bwe tukirabe nti allah kizibu mumusa abanatakuwa naye engaba ya allah subhanahu wataala yeyawukana gyetutategeera abasinga nae buli lwkimanya nti buli lwesaba allah nyanukula wllahi ojakufuna khaira ojjakufuna ebirungi bingi nnyo hadisa zonna ezikulembedde ziraga ekintu kimu al ann duaa almuslim kiraga nti edduwa yomusiram layhma eduw yomusiram tesuulibwa mukasero bal amasa omudduonaaweebwa kyabasabye kiyinza oukuweebwa mubwangu ci zokere yasuwa ko ruwaci ta faddula minalohi azzaujalla a wa ku kurwa-burun wa allah subhanahu wa ta'ala ba-bara-biye a tukurba majalita biyar hajji rahimahullahu ta'ala ya ganta kula da'in lakin jabolahu buru ya E chiriwo yanukurwa laakin ta tanarwa kana. fataratan ta kabirin ya bisai bimu. bi mu cin zo guguwa yun gabaci sabye wa taratan a ta bi mu allah na ku siri zamu na kuma kwaikilara kisar ga kwaikil kucco tunorid akhil muslim Addu'a sababin bala kabla zuri ci gama sabab Allah subhanahu wa ta'ala ye yi esobola okubanga ezzaayo emitawaana nga teginatuuka emitawaanaegyandibadde gikutuukako negeddizibwayo nga teginnaba kutuuka ekyo mubaka sasalam yakyogerako ngamba nti wala yaruddu alkadar ila dua teri kizaayo okugera kwa allah okugyako okusaba teri kizayo miswiba teri kizayo bizibu bibadde bigenda kukutuukako illa ddua okujja kujya ko ba Allah ta baraka wa ta'ara ta faga gamba ya lima mashi shaukani gafegara ku hadife ya gama ta dalilun ala annahu subhanahu ya fa'abu du'a ma ka da kaɗa huwa al'abdi ya shi ta gai sa? t'alla ta baraka wa ta'ara a tsammanin la'okuzo yau الله نبي الله سبحانه وتعالى حديث اذ يكون سنجهو نينجيو او كوفا كنا محمد صلى الله عليه وسلم نبهتيو الحاصل ان الدعاء من قدر الله الدعاء نيبالي ومكغلاكو الله سبحانه وتعالى فقد يقضي على عبده قضاء مقيدا بان لا يدعوه فاذا دعاه ان دفع عنه انت الله سبحانه وتعالى عايزو كوغلا nagerera omuddu bali basibye kirondi kimuwa bali batasabye naye nga nacera allah subhana wataala aba yakigera dd ku nsonga eyo nga tufundikira omulama gwaffe guno nla gucyaliko ebyokuyiga binji ebyokutunulya bingi nyo faid emigaso egiri mu emigaso mini no jyetugenda okubanga atwongere okubanga tuginokolayo nokugitunulya tujja kusembyayo nti sababun lirafi elbala bada nuzuli tukirabye kumulamu ogusose nti edduwa ejjawo ebizibu nga tebinnatuuka ate era edduwa yemu nejjawo ebizibu oluvanyuma lwokuba nga bituusewo yagamba sal llahal wasallam man fataha lahu minkum baaba dua omuntu yenna abagguliddwawo mummwe omulyango gwokusaba futihat lahu abwabu rrahma Oyo allah ba mu ba a guri duwawai miliyan gujo sa-sira allah ma ilallawa shai'an Allah bole mutu kusa ba allaci na ta yi na allah ga ahabbar ilay ga kiyar garori allah Subhanahu wa ta'ala mi'ayyusa al'afiyar goma da kuma ga tsaba allah a mawabla ma yanfa mazima edduwa egasa mma naza egasa kwekyo ekiba kitusewo wamima lam yanzil nekyo ekitannabakutuukawo byonna edduwa ekolaki egasa faalaikum baadallah beua nabwekityo baddu ba allah mubenga mwekwata ku kigambo okusaba allahwtusaba allah ubhana wataala abenga atussa mu baddu be abawuliriza erabagoberera ekyoekisinga okuba ekirungi tusabaallaubaawataaabalaben baozaabuzibu bwabwe nbtaanamalia obwetau bwabwe baalasubhana wataala tusitula amadaala gafe kudunia neku ahira ate era tumusaba allah abenga atumalira mumbera zafe zonna tukakasa nti allah subhanahu wataala yasingabn manya ebra zaeinaokumanya ebizibu byafe naye ebizibu byafe tubyanjule mumaaso ga allah ebizibu byaffe tubiropa eri allah subhanahu wataala dayo kulopa kizibu kyo mubitundi nga tonabakokiropa eri allah subhanahu wataala kubanga abantu blpebzbolopera ebizibu byo nabe bajudde baina ebizibu biyitirifu nyo abamu basekabusesi abamu badula buduuzi abamu ba bafunya ekyokwogera kuba obawadde emboozi nya ebizibu byo byanjula eri allah subhanahu wataala yakubikirira atera yamanya engeri jagenda okukujja mubitawana nabwe kityo ebizibu byaffe enaku yaffe yonna tugiropa engeri allah subhanahu wataala togenda mubasamize togenda mumasabo togenda muki wesigamire allahtbarakwa allahaakubakutasa mubuli mbera yonna nabiyina muhammadin وعلي اله وصحبه والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته